Ekitawaanya Bobi Wine busiru, teri kirala. Ekitawaanya Bobi Wine, nkyogedde mu Luganda, kyetuyita obusiru. Omanyi buli kigambo kibeeramu omuntu abaako ne kyetuyita fear, the fooling element along the road, fear mu lugendo lwo, ebyo ebigenda okukutiisatiisa, remedies ebigenda okukukangakanga, eh? Ebigenda okukufuulinga ove ku mulamwa, gye tuyita fear, the fooling element along the road. Kati nkozesa ekigambo busiru nga saagala ebeere nga fear yo mu kuwuliriza vidiyo eno, wabula njagala otwala obuzito obukirimu nti Bobi Wine ekimutawanya busiru. Yalekerera omuntu omutuufu gw'alina okumanyiira n'okuvuganya, eyamuleeta n'amuteekawo, Museveni. Ba Museveni yasoma akatabo How God Governed This World, nti God yasobola okuggyawo ba Muhammadi, ba Yesu, ba Musa, naye Sitaani tamuggyaawo. Takkiriza, Katonda takkiriza muntu kwetegeerera. Olina either genda wuwe oba kunoonya Sitaani, kuba ne Sitaani Katonda ye yamugoba mu ggulu, era Katonda asigala amanya entegeerayo, tasobola kukuleka ng'oli awo nagalaale. Aa, kati ne Museveni naye yakola ekyo, taleka muntu kwetegeerera, akuteerawo opposition eyiye. Besigye abadde wano emyaka 20, atusuubizza eggulu n'ensi. Kiro ya sukaali gye yasanga ku 2 kati ya 800, amafuta ge yasanga ku 1000 kati ga nkumi simaaka kaaga, ekidomola kye yasanga ku 2 kati kya 500, sabuni gwe yasanga ku 4 kati talina kye yayamba yadde neki. Naye he was successful nti he fooled the people for 20 years. Naye Bobi Wine will not manage, kubanga Bobi Wine alekeredde omulabe gw'alina otutunuulira, n'asalawo alumbe buli institution, n'atandika n'olulumba abantu sekinnoomu. N'owulira ali mu lukiiko avuma sipiika wa ggwanga mbu Sadolini, eh? N'owulira ali wano avuma mutabani wa pulezidenti, busimaya musiyazi, simanya nduli mwenda, simanya baddamulira. N'owulira ng'avuddeyo eyo n'atandika okulumba abantu sekinnoomu, ba Champion Gudo, ba Alien Skin, basimanya buli omu n'amulumba. Teri muntu alumba Bobi Wine wano ng'amulumba mu lwa byabufuzi. Aa, bamulumba na busungu bwa revenge, byabakoze bingi. Fe tumanyi kwekiva nti abamutuma eva abeera bamubanja stunt ku stunt, bamubanja nga tokola mawulire, kukoze otya. Kati alina okukola kyonna ekisoboka okulaba nga ya trendinga, either mu bubi oba mu bulungi. Naye ng'ekimutawaanya busiru, tamanyi wa waayina kukoma, tamanyi waayina kutandikira. Gravity Omutujju bwajja n'akubanja eddwaliro, Bobi nti weddwaliro nabadde ndaba ono omufere wa wa DP, Lutamaguzi. Lutamaguzi lwakuba campaign Nakaseke, naliyo. Ogende Nakaseke mu katawuni ke bayita Konakalaka, akatawuni k'abajaasi aka barracks, oyita ku road blocks nga nnya ogendeyo. Lutamaguzi ye munnabyabufuzi yekka opposition yali asoose okukuba campaign e Konakeraka. Road block z'amagye zonna baazimugirawo n'agenda e Konakeraka. Nali muvaako mabega kuba nange gye nalindaga, naye nali mmanyi ngenda bayitako nga babagaanyi. Buli wamu Lutamaguzi yayitawo mpaka Konakeraka, n'akubayo campaign, n'afuluma, n'akomawo mu barracks. Kati opposition akuba campaign mu barracks, Museveni waba agenda e Nakaseke, Lutamaguzi yabeera MC, master of ceremony, ku mikolo egyaniriza Museveni. Mwe kati gundi Gravity teyasabye Bobi Wine nti tteeka alina okutuwa eddwaliro. Gravity yasabye nga concerned Ugandan, Bobi Wine asurrenderingeyo ekintu bazimbeko. Nga bw'olaba mu poliisi nti olwaliro poliisi ebitebe bye yali eguze ku ssente zaayo bitono, ebyo ebitebe abantu bawangayo ttaka. Nga bw'olaba mu Ministry of Health nti ettaka okuliza ezo zi health center, simanya 3, simanya 4, gavumenti ze yagula ttono, abantu bawangayo liwe. Okitegeera? Kati nooli kyagezaako kugamba Bobi Wine nti waayo ettaka tuzimbeko eddwaliro, kubanga Bobi Wine ng'oggyeko okubba abantu, mujjukira olutalo olwaliwo ng'akalulu kaakaggwa, mbu waliwo omuntu akayanira ekyapa ky'emagere, mumujjukira, eh? Mbu okulina amaka ga Bobi Wine. Kati omuntu oyo yali Bobi Wine. Tewaliwo omuntu yali akayanira kyapa ky'emagere. Bobi Wine yali ayagala kugula banneiba 8 acres eziri around, zimwetoolodde. N'abateekamu fear eyo, the fooling element along the road gye nabagambye, n'agibateekamu. Okitegeera? Ye yafuuka the fooling element, n'aleeta omuntu bonna, n'amala n'abagamba nti, "Nze munguzeewo nnwanagane naye." Era ne bakkiriza ne bamuguza, yalwanagane naani. Abamu yayita mabega n'abagulira mu bantu abalala. Yensonga lwaki teri foot soldier akyakkirizibwa Magere, kuba bw'otuukayo biri bye mwali mumanyi musimu bazaali eka 17 bameka. Kati omusajja atudde ku eka 30 mwezi, yasika ekikomera n'akisiba. Bw'otuuka eri kwokomya amaaso, bonna abantu abaali awo abaali mu kutya yabagula. Era bwe yamala obbagula n'agaziwa bw'ati, omuntu eyali abanja ekyapa ky'emagere we yakoma teyadda, tebyaddamu kuwulikika mpaka nakati, teryamanyibwa bye byabulira. Kati kyetugamba nti bw'aba asobola okugula amataka bwe gati, lwaki tasobola okuwaayo kattaka ne bazimbako eddwaliro? Wano tulina abantu bangi abakoze amakubo, bangi nga bakoze amakubo, enguudo. Oli n'agenda mu KCC oba n'agenda mu town council n'asabayo ekkubo ne balimuwa n'alikola, naye ngeri ekkubo okutuuka ewuwe waagenda odituusa olwedde liba liyisizza abantu b'oku kyalo nga 100. Ate bw'amala oddikola alizaayo mu KCC, teriba lirye. Okitegeera? Gano amasomero ga umeeya gwe mulaba agasomeseza abantu abayitirivu ennyo, ago amasomero gazimbibwanga bantu sekinnoomu. Kati abantu abo baatyanga okufa, famire ne zigatwale, zigagabane, zigamenyewo, zigoonoone, ne bagatwala ne bagawaayo mu busiraamu under local government. Si busiraamu ng'obusiraamu nti lya busiraamu, a baagawangayo eri gavumenti, naye nga bagatisiza mu busiraamu. Kyensonga lwaki bagayita wumeeya, era gali mu local government zezigalabirira. Kati Bobi Wine ye yali awaddeyo kaki bw'aba alumirirwa nnyo abantu? Gwe ki ekikuleetera okulowooza nti akulumirirwa nnyo? Teri mugagga alumirirwa munaku. Omugagga ayagala nnyo okwongera onnyigiriza omunaku amuggyeko by'alina, kubanga the only way okuggyako munaku ekintu kumuteeka mu mbeera eraga nti omuyamba n'okitwalira obwereere, nga Bobi Wine bwe yagula abantu be bali ab'emagere be yalaga mbu waliwo akayanira ekyapa, naye nga yaliwa. Kale byaggwa bitya? Bamusasula, yatulako. Waliwo omuntu emagere yatulako mu lukiiko n'omukazi oyo yali akayana. Waliwo eyamulabako ng'avuddeyo nti abayita tutuule? Bonna baatundira ku pakupaku, Bobi Wine n'abagula. Kati Bobi Wine ekimutawaanya kulekerera mulabe mutuufu n'alumba buli omu. Everybody alina obusungu ku Bobi Wine. Alumbye bizinesi z'abantu, alumbye abantu ng'abantu, alumbye institutions, abatamumanyi, abatamuyinaako buzibu. Aziro ngaazi ogezaako okukola nga toyina Bobi Wine, toyina byabufuzi mu bizinesi yo, he attacks you. He wants to drag everybody into politics by force, naye nga ye kyanoonya gwojje babeeko kye bakukola, yakikwata ekatambi agende atunde firimu, kuba ekintu mukitaddemu nnyo byamaswaga, maswaga, maswaga, eh? Ne Schwarzenegger, omuzanyi wa firimu nakinku, bwe yajja okwesimba ku bwa pulezidenti byamulema ne bamuzaayo, yakoma ku bwa senate. Naye gwe olowooza bwonaabeera mu Oscar ogenda ofuuka pulezidenti? Eh, that idiot thinking nti gwe kujja weesimbewo abantu bakulonda, olyakuwa obuwi ntebe, nga n'omwana okumuzaala omukazi amala kuyulika n'ayiwa omusaayi. Gwe oyagala to come and preside over every person in Uganda just nga bakusmiringidde busmiring, bw'owangudde bakuwe, eh? Bampita Godfather, mbeere bulungi.